Nange tolinda luli, kitandikire wano. Nange ekyomutegeeza tolinda luli, tandikira wano ng'okuba ngalo. Zikube zinogere ne Mukama mpa ebigambo ebimutendereza. Nga ne mu mutima gwo mpa ebigambo ebimutendereza. Leka mpulire ng'omugamba nti osaanidde Mukama, osaanidde Kabaka, osaanidde Katonda, ogulumizibwe nannyini ggulu nannyini buyinza. Ggwe Mukama oli awatali ggwe tewali Mukama mulala. Oli maanyi gaffe ne watali maanyi malala. Osaanidde ggwe Kabaka, osaanidde ggwe Katonda. Owennyikutime nakusonga Mukama, amanga gonna gatyenga ggwe, ensonga zigulumizinga ggwe. Twongera okwaniriza amakati gaffe Mukama, twaniriza ekisa kyo, twaniriza ekitiibwa kyo, twaniriza obusobozi bwo, twaniriza amaanyi gagawonya, maanyi gagakyusa, maanyi agaleeta okudda. Twaniriza omwoyo gw'omutukuvu ajja atuŋŋaamire, atuŋŋaamire, atuŋŋaamire wakati gaffe Mukama. Taata, ekigambo kyo nga kiyitawo, abalwadde bawonyezebwe, abasibe basumulwe, abatalina ssuubi balifune, abonoonyi balokolebwe, abantu bagaggawazibwe, abaasibwa basumulwe. Mukama, kireeta amagezi. Taata ayinza byonna Mukama, abatalina magezi bagafune. Taata, ekisa kyo leka kibuutikire wano wonna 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 mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe era Omulokozi waffe. Amiina. Conference erina theme yavudde mu Bikolwa by'Abatume 14:20. Bikolwa Abatume 14:20. Naye abayigirizwa be bwe baamwetooloola, Yes. n'ayimirira. Lwaki tova ku lw'e19 nalwo tuluwulire? 19. Ya. Naye Abayudaaya ne bava mu Antiyokiya ne mu Ikoniyo, ne baweerera ebibiina ne bakuba amayinja Pawulo, ne bamuwalulira ebweru w'ekibuga nga balowooza nti afudde. Naye abayigirizwa be bwe baamwetooloola, n'ayimirira n'ayingira mu kibuga. Ku lunaku olwokubiri n'agenda ne Balunabba okutuuka e Dalube. Olwabiri mu olumu. Ddayo ku lw'e19 oluddemu. 19. Ya. Naye Abayudaaya ne bava mu Antiyokiya. Abayudaaya bava wa? Mu Antiyokiya ne Ikoniyo. Ne bakola batya? Ne baweerera ebibiina. Yes. Ne bakuba amayinja Pawulo. Bamuwalulira ebweru w'ekibuga nga balowooza nti afudde. Balowooza nti akoze atya? Afudde. Balowooza nti akoze atya? Afudde. Omuntu batuuka omulowooleza nti afudde, yali alabika nga afudde. Amanya gaali mangi era baali bamukubye nnyo, nga bamukubye nnyo. Ono teyali muntu omu, tebaali babiri, tebaali basatu, kyali kibinja ky'Abayudaaya. Baalina amagezi agalaba ne bagamba nti ono teyetaagako jjinja ddala, akoze atya? Afudde. Naye kati butaleka n'omulambo wangi, tuguwalule tugufulumye, tetwagala mirambo nga sabiti egenda kutuuka, gufulume ekibuga. Eh? Convinced and highly convinced that the man is dead, era nga buli amulaba amanyi mufu. Katonda yazza bibi, buli amulaba yali amanyi afudde. Ne Sitaani kyemmanyi n'alya pate n'abamu bali bagaa nti bwekyayepanka era akoze atya? Awedde, kubanga baali tebamukuba mayinja muleka nga mulamu. Ne bamufulumya ebweru w'ekibuga. Bamukoze ebintu bibiri. Ekisooka mu byonna, bamukubye amayinja. Ekyokubiri, bamuwalulidde ebweru w'ekibuga. Ekyokusatu, bakkiriza n'okufa akoze atya? Afudde. Kitegeeza ali atunula nga aliko omwoyo gw'okufa. The assumption was he's dead. Byonna bisatu biri ku ye: omwoyo gw'okufa gumwetoolodde, bakubye amayinja, ate bamufulumiza ebweru w'ekibuga. Kamayebezi theme egamba oba omutwe gw'olukuŋŋaana luno gugamba, siwulira, tugendere wamu, mutwe gugamba gutya? Arise and go back to the city. Kati gwe simanyi oli luddawa, simanyi embeera yakukasukawa, simanyi abaakukuba amayinja bakkubirawa, simanyi kiki ekyaga kukuba, simanyi bwe kyakuwalula kyakutwalawa, era nakati wetwogerera oli luddawa. Spiritually. Oli luddawa economically. Oli luddawa financially. Oli luddawa physically. Oli luddawa mu society. Oli luddawa. Weerabawa. B'abantu bakulabawa. Muliza ne bakulire nti oli luddawa. Ate yensi ekulabawa. Oli luddawa ate babakubi b'amayinja bakulabawa. Ekyakuba amayinja kikulabawa. Ye gwe ate oli luddawa. Ye weerabawa. Bwe weetunuuliramu oti okyalimu akalamulamu, okyalimu obulamu bwe weeraba, oba bali bye bakkiriza naawe by'okkiriza, bye bakulowoozaako nga nawe bye weerowoozaako, bye bakwogerako nga nawe bye weeyogerako. Kankubuulire, gamba nti mbuulira, okutuusa ng'okkiriza nti owedde tonnaggwa. Ekiwaliwo kiwulidde, okutuusa ng'okkiriza nti kati owedde tonnaggwa, tonnaggwa. To to tonnaggwa paka nga okkiriza nti owedde. Gwe bw'okkiriza kiba kiba kiwedde. Gwe bw'oba okyagaanye tonnaggwa. It doesn't matter what the devil thinks. It doesn't matter what the devil says. It doesn't matter what the devil does. Gwe bw'oba okkiriza nti okyaliwo, okyaliwo. Bw'oba okkiriza nti okyali mulamu, okyali mulamu. Bw'oba okkiriza nti okyali mugagga, okyali mugagga. Bw'okkiriza nti okyaliwo, okyaliwo. Olunaku lw'olikkiriza nti ofudde, ng'ofa. Kubanga okufa n'obulamu biri ludda wa? Sikyawulira mu Luganda, biri ludda wa? Biri ku lulimi lwo. Ky'okulaba weegenderezenga nnyo by'oyogera. By'oyogera bye byokka ebirina obuyinza okwendoosinga pulaani sitaani gy'akulinako. By'oyogera. Be careful what you say. Abantu bye bakwogerako si issue. Can I repeat that? Abantu bye bakwogerako tebisobola kusalawo destiny yo. Bye boogera, bye boogera tebirina buyinza kuteeka effect ku bulamu bwo. Bye boogera. Bo badde boogera bye boogera. Okutuusa nga babyogedde naawe n'obikkiriza. Bwe babyogera n'obikkiriza owedde. Bwe babyogera n'obigaana tonnaggwa. Wali awulira nti amiina? Kubanga gw'olina olugalo olunyiga switch gye bayita dani. D O N E, done. Ennaku zino ekyo ekigambo kiri popular nnyo ku mulembe guno gwa IT. Wangi mu ssimu z'abantu abamu kyekirimu. Once you want to confirm something, the computer will always propose cancel done. Okay? Oba cancel enter. Oba cancel save. Kompyuta biri kubuuza. Kompyuta teyagala kusalirawo gwokola otya n'essimu yo bw'ekola tesalawo. Teyagala kusevinga kintu ky'otakkiriza. Ekubuuza save or no, gw'ogamba no or yes. Gw'ogamba done kitegeeza okiyingiza, onyize peesa, ebiddako awo nga bizibu. Era nze ng'essimu zaakajja lumu kompyuta yambuuza nagenda nenyiganyiga awo bintu bingi, nembuuza ekibuuzo should we delete all of these contacts, nenjigamba enter. Nagenda okuddayo okukeberako nga temuli yadde simu nene. Bameka bekyali kibaddeko? Saagala mwekozeekoze wano abakiyisemu babadde bangi. Baabo baweerawerabo bafala bannange. Nekiyambuza nsaba kitegeera naye nga onyeze. Nagamba yes, nze nali manyi nti akagambo yes katuufu ku buli nsonga. Should we delete this contact? Yes. Nange ndaba yes eri better than no. Kumbe contact zigenze zonna. Ah, ono ye walukaka agambye olulala ye yesiye teyagigenderera yakoonako nkone nga tagenderedde naye ekyo tekyagaana tekyamutaasa ne bwoba mwekonyeko nekoona bayibuli kyevegamba wegendereze nga bwoyogera ebintu ebimu ebitubaddeko mu bulamu buno wangi setaani talina buyinza bubituukiriza okutuusa nga gwonyize yes okutuusa nga gwonyize enter gwonyiga the devil will always propose the devil has no power to implement anything he will always propose talina maanyi gatuukiriza kintu kyonna ku bulamu bwo era buli ekyali kikubaddeko wakikkiriza you want to endorse you want to confirm kyobulaba sitaani gwanalwaza tasooka mulwaza aleeta bulesi feelings kwata wano nakwata wano kati na gwenyini gwebagenda okulya nga gwoyogera naye mpuliranga nalwala omusika kiwedde kiwedde kisira kulimirwa kiwedde owuliranga nabulalya naye mpuliranga nalwala nemizimu gigambye awedde muyingire mangu awedde akkiriza sitaani buli kaseera ajja kusooka kukulamuza abipinga abipinga akuba esimu akuba esimu gwe n'ogikwata ye akuba simu gwe n'ogikwata olaba esimu eyekwata sikyabawulire wali olabye esimu eyekwata esimu bagikwata oli akuba nkube oba agikubye mu amaanyi oba munafu bagikuba bakulekera eddembe gweogikwata bwogigaana obeera ogigaana bwonyiga nnyo oba onyize nnyo kati ebintu byona ebikutawanya mu bulamu buno gwe wakwata esimu gwe wanyiga yesu gwe wanyiga enta gwe wanyiga daani kampulire omuntu agambako nti amiina lwaki kubanga okufa n'obulamu biri mu buyinza bwa lulimi lwo era bayibuli ega nti abana abalwagala banaalyanga ebibala byalwo tokola ki gwe tonafa paka ng'okkiriza omuntu ekintu nga kinamubaako kiyita mu process waliwo amapeesa aganyigibwa waliwo process mwayita waliwo amapeesa ganyiga 1 2 3 ah sitaani atuukiriza gemu gemu negwamu mwali mukitegeddeko nti erimu ku mapeesa getunyiga mu bulamu buno it doesn't matter what has happened agamu ku mapeesa getunyiga mu bulamu buno baliyita fear f e a r fear fear sitaani talina kyalikutuusaako nekikutuukako okutuusa nga gwotidde Bayibuli egamba etya nti naye bwe yalaba omuyaga n'atya bwe yatya kyekyaddako amazzi ge yali yatambuliddeko edda amazzi nga gagumye edda galinga talazo amazzi nga gagumye edda galinga tayirizi amazzi ng'obudde akubako ekigere n'atambula bwe yalaba omuyaga n'akola atya n'atya bwe yatya n'aggula oluggi kasita otya ng'ogguddewo oluggi bayibuli egamba bwe yatya n'atandika okubbira bagenda omulaba ng'agenda ne yesu yali amuyisa agenda omulaba nga gaaya agenda amagulu nga gabuliddeyo amavivi nga gakkiridde ebisami nga bikkiridde ekiwato nga kiri munda olubuto nga luli munda bagenda omulaba ng'agenda ekifuba nga nakyo kigenda ng'asigaddeko nsingo ali mu kugenda ono y'omu ayabadde atambulidde ku mazzi kati ate yagenda kiki ekibaddewo what is the difference y'omu yabadde atambulidde ku mazzi ate kati lwaki agenda ate kati amazzi lwaki gamujiimidde ate kati amazzi lwaki gamuliddemu olukwe ate lwaki gamwefuulidde anti akoze atya atidde sitaani talina kyalikola mu bulamu bwo era tewali kiri kubaako okutuusa nga amaze okutiisa bakutiisa ebiddako is history kamebazi siwulide kamebazi mwali mukitegeddeko nti n'abantu abafa kibagwanira okusooka okukkiriza balyoka bafa obadde okimanyi kyo omuntu ng'agaanye nagamba nze sinnafa Gwe newomulaba nga okugulu kukutuseemu emirundi ebiri ayinza okugaana ng'agaana naye nga nalabako omusajja bwe bakubye amasasi namulabako bamukuba amasasi okugulu ne bakutulamu emirundi ebiri ye n'atamanya nti okugulu kwakutuse dda yasigala adduka nako nga bwalinya bwe gwenyina bwekunye nga yagenda n'atuuka eri yatuuka n'agamba baniti abasajja badde bankubye amasasi naye atuuka omusaayi gwonna gutulaba ku gundi ku mutwe nagati bankubye bagenda okukebera nga ogulu kwamenyese ne bakusibako emiti ne bamuyunga omusajja n'aba mulamu naye ngaogulu bakukuba nekukutuka emirundi ebiri naye yagaana kikkiriza nga bakukubye yasigala dduka ye alowooza abadde bamukubye naye nga bamukubye naye era agaana okukkiriza nti bamukubye era nasigaza courage olwokuba yasigala alowooza nti badde bamukubye tebamukubye yasigaza courage nasigala gadduka kati ate nendabayo ayafa accident nga emotoka temutomedde nalaba omuntu ayafa accident nga temutuuseeko omanye ekyaliwo yasaba oluguudo nga tatunudde omusajja n'alyoka amusibirako emmotoka yali edduka nnyo yali avuga nakola ekisoboka kyonna n'alinnya breki emmotoka ne yeekulula ono netamutuukako naye ngaemusibiddeko naye nalowooza nti emutomedde era nomutta emusse era nangwa naafa ye yalowooza bulowooza nti emukoze etya era namanya sipiidi kwebadde jjira nomutta ayinza kuwona nomutta emukoze etya he dropped dead yagwa naafa ne bamutwala bakola postmortem nga banonya ekimusse emmotoka nga teriko damage ye yenyini nga talina damage naye nga bano bagamba nti emmotoka yemusse bagenda okunoonyereza mu musajja teri mmotoka terina we yamutomedde naye nga mufu mufu kyekyamutta mulowooza mmotoka kyekyamutta yakkiriza nti afudde Yakkiriza nti emmotoka emutomedde nti n'okufa akoze atya afudde era nagwa nakola atya naafa. Okufa n'obulamu biri muyinza bwa lulimi. Kyokkiriza kyekikubaako. Ekyama kya Pawulo tekiri kimu kibayigiriza mwetoloola kyokka kyokka wabula wadde bamukuba bano balowooza nti afudde ye yasigala akkiriza ntakoze atya tafudde era natafa wali awulira kyokkiriza kyekigenda okukubaako okkiriza ndi bigaanyi nga bigaanira ddala okkiriza nti olwadde ng'olwalira ddala feeling sitaani zaleeta okulaga nti onotera okulwala olondakulwala omusujja ebyo aba akonkona luggi aba akonkona luggi nga gamba togulewo gulawo kati bangi kuffe wetuwulira akonkona noga nti alabika yayingidde dda nolanga n'okunyuma ku kyalo sitaani ali munda naye nga badde akonkona bukonkoki luggi then gwe nokola endorsement nonyiga enter noggulawo nayingira nakola kyayagala kiki ekitaasa pawulo ng'ate bamukubye emigo gino gyonna ne basika ne bafuluma nebweru w'ekibuga kiki ekyo ekyama ekimulimu ye wadde bakubye bamukoze byonna tanakkiriza nti afudde Gambye tomala gakkiriza nti ofudde, tokkiriza gaana. Kigambe naye nga nti tokkiriza gaana. Sikyabawulira kyogeremu egamba tokkiriza gaana. Tokkiriza kola otya gaana. Waliwo kabaka abakadde bwe bagamba towulira ate tokkiriza. Omujjukire oba yali Senakeribu oba yali yalina enamutisasira mugamba gwe enkya nkumaze. Ngenda kusindika abasajja bange bano n'ebintu ebyobugagga bine biri mu nnyumba yo, bakazi bo n'abaana bo inclusive, nabo tubatwala. N'asooka atya n'agamba, maama oli kabaka w'amaanyi bulala, Putin kwani ku Zelensky, Russia ku Ukraine. N'agamba oyo n'amujemera nti ajje buzaamune buli kyayagala akitwala. Mpaka ono bwe yawulira nga agende busebo, taata nze munnange kyoyogera kyolagira kyenkola. Agenda okunyiga nyini enta. Kati wulira sitaani kyabeeredde. Naddamu n'amuweereza ababaka balala ngamba, mumugambe ebyo bye nasoose okwogera si byokka bye ngenda okutwala. Ngenda kutwala abaana be ne mukazi we n'ebyobugagga byonna byalina mu nnyumba ne mu banka na kimu buli kya mugagga. Nagamba bannange, naddukirewo abakadde. Era kyobola obeerangayoko ne ku bantu abakukansolinga, obeerangayoko ne ku ba spiritual father, obeerangayoko ne kugoga nti ono gwe neebuuzaako. Nadduka mu bakadde b'ekibuga nabagamba, bayi kabaka njagaza ki gundika Senakerubi anjagaza ki? Yantumira olw'abaana bange ne mukazi wange ne mugamba gyatwale, naye leka byagambye mbu bwajja si byokka byagenda okutwala, agambye n'amawanika gonna, ebiri mu banka byonna, ebiri wambe byonna byonna abitwala, tebalina kyakulekera. Bannange bali ne bamugamba nti towulira ate tokkiriza. Gaana. Simple two statements, towulira ate tokkiriza. Era nekiba bwe kiti, n'akaluba mutima ne gukaluba n'agaana. Era yajja oli yajja n'aleeta olutalo enkeera, ekyamukuba teyamanya wekyava. Byonna bye yayogera tebyabaawo, ebintu bye tewali yabitwala. Lwaki? Bali bamuwa amagezi nga bamugamba towulira ate tokola otya, tokkiriza. Lwaki? Kubanga okukkiriza kuva mu kuwulira. Okukkiriza kuvaawo, okukkiriza kuva mu kuwulira. Naye njagala otegeere nti n'abasetaani nabo bawulira ne bakkiriza, n'abalina ebibabako nga biri negative nabo basooka kuwulira ne bakkiriza, nabyo ne bibabaako. N'abalina ebibatuukako nga biri positive era nabo basooka kuwulira ne bakola batya, ne bakkiriza. Nagambye sitaani tamenya luggi, akonkona nkonkone, abaana b'abantu ne baggulawo, goggulawo. Era toyinza kugambira tulonange sitaani ali mu nyumba yange, ali all over the place. Banasima mutuukako kati mulaba ekiri eka, banange sitaani ali all over the place, ali mu ddiiro, ali mu dining, ali mu kisenge. Naye ekibuuzo, ani yaggulawo? The devil will never break any door. Buli nyumba gyayagala okuyingira asooka kongonya, lwakuba abaana b'abantu tebamumanya nga akongonye, bo bye batamanya bamala gaggulira buli ekijja. Oluggi olumu lusinganibwa mitima gyaffe eri munda, gwoggula oluggi lw'obulamu bwo, sitaani n'ayingira n'akukola kyayagala. Naye bw'osigala nga resisting, ogamba nedda ssebo, ebintu ebitwetaaga bwetaazi kuba na magezi. Gamba nti amagezi, saagala balimba, magezi. Ebimu twetaaga kubeera naki? Namagezi. Beera n'amagezi. Ne mu bufumbo bwetaaga amagezi, bw'otobe nako bujja gaana, bujja kumenyeka. Wetaaga wisdom, kubanga era sitaani bw'aba abuyingira akonkona. Bw'otaba na magezi, Bayibuli ega nti omukazi omusiru amenya ennyumba ye yekka nga yagimenye. Bw'onooba n'amagezi ojja kumanya ng'engeri gye bakwata ensonga, kubanga ebimu n'okubeera bibeera tebinnabaawo nga sitaani akonkona bukonkona. Nalabako omukazi ayamenya amaka ge, naye nga olutalo lutandikidde ekintu ekitabaddeyo. Bali abayaye basinziira eri ne bategera esimu ya bbaawe, bombi balokole, ne bagiweerezaako meseji enkambwe ng'eyakanga omuliro. Baatandika okuweerezaako meseji enkambwe nga buli kaseera baweerezaayo emu. Kaakati naye mukazi wattu ng'afukiddwako amafuta gakeberanga simu ya bbaawe buli kaseera. Bali ne bagamba nti awo tujja omukubira kasita agikebera nnyo, nga baweerezaako ziri enkambwe. Bannange Geoffrey, it was last evening, it was so wonderful. I wish you could stay for more hours. Yeah? Yeah, those moments we spent together, I will never forget. Ono naliraba nawulira nga n'ensolosa zimutambula mu mubiri gwonna. Baawe ali mu kinaabiro, baawe ali mu kinaabiro, ye akabeera mumezere, nawulira nga ogusimu ayagala agukube wansi agwase, nawulira nga ogusimu ayagala agukube ebbaawe mu mutwe. Naye amazima galabega nga tewali kyabaddewo. Bali abali eri bayaaye bategedde engeri gye bamenyamu amakaalo, tosindikako meseji enkambwe. Kati ate n'ono naye alinga ssubi kkalu lyetaaga kukolezaako muliro, tataddemu na magezi nga olutalo lutandika ewaka. Bana bayaye bano bamalaya bo bano baliwa abali baweereza meseji endala. Musajja talina kyamanyi, naye waliwo abayaaye bakonkona katono gye baagala kumenya maka. N'ono tali magezi gagamba naye ye kubanga bamugamba olaba emesegi wet olina okwakanga petrol, nga yakanga petrol, maka nga gayuuga nga gatabuka. Kwatira ku mutwe gugenda. Mukama ampa amagezi. Kiki Mukama akuwa eki? Mukama akuwa amagezi oyawulenga Sitaani, ate oyawulenga emyoyo, ate oberenga namwegendereza, ate oyawulenga Sitaani, omwawulenga ku Katonda. Kama ebazi Sitaani tayingira gye batamuggulidde. Buli gyagenda okuyingira bamukola batya? Bamuggulira. Ye omulimu gwe konkona gwe noggulawo. Era bwolaba kutigomya, tandika okwebuuza bwe yali ayingira, yayingira atya, yayingira ddi, yayingirira wa, waggula wa, yayitawa ng'ayingira. Kasita onoonya we yayita ng'ayingira, n'onoonya engeri gy'omufulumya, n'onoonya engeri gy'ozibikirawo, ojja kuba oli bweru, ojja kuba oli owonya olutalo. Kampulire omuntu agamba nti amiina. Pawulo n'agaana okukkiriza nti amayinja gaabwe gamusse. Lekera okukkiriza nti amayinja ge baakukuba gakumala. Wangi, lekera okukikkiriza. Bwobanga okkiriza nti gakumala, owedde. Obanga okkiriza nti babba ebifaananyi byo ne babitwala, bakuloga era eddogo lyabwe lyakola, owedde. Ogwo omulembe nagwo gwayita. Ensi egenda ekyuka n'emidemu nebikyuka. Edda ennyo, myaka nga 30 agayise, abantu ebifaananyi nga babibala buli kumakya balamu babikyalimu, nga buli wolaba ekifaananyi nga mwalubamu tekiriiwo. Maama nyabo, osiiba tolidde emmere, kirabika aliwayo kitutte yagenze kukolerako ddogo. Era bano babeekuuma bani bebawalubamu ne bebatawa, ayinza okubbirawo ekifaananyi kyange nakitwala nakikolerako eddogo nanzitira kifaananyi kyange. Kati nze mbuuza, ku mulembe guno okyasobola okukuuma ebifaananyi byo nga tebiri ku Facebook? Edda byabeerangamu alubamu, kati biri luddawa? Ayagala yakijjayo. Gamba naye bakulinaani nti wali otegeddeko nti ebifaananyi byo biri ku Facebook, n'abalabe bo babirina? Wangi, n'abalabe bakola batya? Abalabe bo tebeetaaga yadde okusaba yadde ekifaananyi n'ekimu. We baagala webadownloadingira. Kati bwebanga okkiriza nti bakyakuloga, bwebanga okyakkiriza nti okyasobola okulogerwa mu kifaananyi, then ng'oli so backward, kubanga ate ebifaananyi by'omulembe guno gwa digital biri all over. Oteekayo kimu, buli ayagala yafunamu kopi ye, ng'ate gwe wateekayo kimu, ate bafuna original. Kati gwe olina okurisinga eyo level erogerwa mu bifaananyi n'ogivaako n'ogenda wagguluko, nogamba eyo level nagiyitawo. Ani awulira ngambeko nti amen? Olina okurisinga n'ova ku eyo level gye bayoola ettaka ne baloga. Bweyo giveeko, gesikyali ku eyo level gye bayoola ettaka ne baloga. Nze sirogerwa mu kuyoola ttaka, awo nayitawo. Bayibuli si yegamba nti Sitaani bw'anansitulanga enfuufu, ne Katonda anaakolanga atya? Nasitulanga omutindo. Nange situla omutindo, genda ku level ndala. Ekisinga okuleeta obuzibu, abalokole muzunga nnyo. Mulina ababasumba bayitirivu obungi. Wano bwe tumala okwogera bino byetwogedde, n'ogamba amiina. Enkeera n'okeera eri gye musimba layini gye batera okunnyonnyola obungi bw'ebikolimo ebikuliko. Buli kintu kyonna kakolimo. Obuuso obutono kikolimo, omutwe bwe gutabeerako nviiri kikolimo, bw'ofuna akasekerezi ku liiso kikolimo. Ayi Mukama Katonda, omutwe bwe guba gwasongola ekyo nakyo kikolimo. Ogenda okuba nga obulamu bwo bwonna bwonna bwetoloddwa ki nga tewali kisigaddewo, buli kintu kikolimo, buli akakubako kyonna kikolimo, olubuto bwe lwenyoola kikolimo, bw'ofuna mu masopuulu kikolimo, omunya kikolimo, emmese muzimu, kapa kiteega. Mukubye kapa ne muzimala ku nsi, kapa z'abantu. Era kapa zigenda okutuuka ewa Katonda zibaloope ku lunaku luli, kubanga musse kapa z'abandi ez'obwereere. Ani yatonda kapa? Setaani. Siwulira, ani yatonda kapa? Katonda. Naye kyemuzikola baavu kikyo kino okiraba ekyo kikube kati gwe muzimu, kati gwe musamba gwennyini nnyini gujjidde omwo, kuba nogibalangula akatafaali ku mutwe n'enjira ekyo. Tezina zo ziringa ezitalina right kubeera mu nsi, ziringa Katonda si yazitonda, ziyigganyizibwa kubanga babasomesa kikapa kubeera musamba, akatafaali kaliwa kubakubakuba pwa bunafu bwa bwongo. Ababasomesa banafu mu mitwe, kati ate bafuna ne bakirayanti nga nammwe muli banafu mu mitwe. Bizinesi yaabwe newangaala. Bwenagamba ne mbakule nti kwala mutomuge bunafu bwa bwongo, obulabye obunafu bw'obwongo kyebukola mu bwongo, oli munafu. That's why you are somebody's prisoner, oli captive, someone's client. Bategeera obunafu kuvunulira buli kantu, buli kirooto bakivunula, buli kirooto oneteekamu okuvunula buli kirooto onosigala ku nsi kuno. Banange nze nyina emyaka sina mingi nnyo, sinaweza nankaaga, naye obungi bw'ebirooto bye nakaloota ku nsi kuno, nalootako nga nze pulezidenti wa Uganda. Kati nve kuno ngende ngobemu Museveni mugundi ye n'amalako, mugambe naloota era fuluma nva wano kuba nze naloota. Muliddayo okundabako nga mutandiseeko. Naye ate ekyo si kye kyokka kye nali ndoosi, nali ndoosi n'ebirooto ebibi. Abantu abali balose nga nfudde bayitirivu obungi, naye nakati ndi wano njogera. Kati nfe kubanga baloota, kati olwo nfe. Abantu obulamu bwe babutambuliza ku birooto ennaku zino. Onootambuliza obulamu ku birooto onoosobola, ng'emitwe gino giroota, emitwe nga giroota, guno omutwe guloota. Weetaaga bwetaazi kuyiga otegeere nti ebirooto wangi biva mu sources ezi nga nnya. Waliyo ebiva ewa Katonda, olina obikolako okunoonyereza, okay, obisabire olabe nga bituukirira. Naye ate waliyo n'ebiva ewa Setaani, ne Setaani aleeta. Waliyo ebiva ewa Setaani pure, n'asetinga akalooto n'akaleeta. Sitaani amenya engeri gy'anaakutabula, olootera ddala bbaawo ng'ali ne kaggaalo k'okukyalo akakuba keesi. Oyinza n'okuleka nga kutawusigala mu kiwato baawo yennyini. Kati mbuuza, oyagala kukola engeri gy'okkiririza ennyo mu birooto, kati oyagala kukola otya? Kukuli kumugoba ava ewaka oba kutandika lutalo? Ekirooto kyandiba nga kivudde wa Setaani mu geyeena, anoonya kukutabula. Ategedde obunafu bundi, okkiriza nnyo mu birooto, n'akisetinga, n'akiprograminga, n'akiwandiika, n'akizannya muvi, n'akikuweereza. Setaani aweereza WhatsApp eza Photoshop. Gamba ne bakuli nti Photoshop. Photoshop muzimanyi? Mumanyi Photoshop? Photoshop Photoshop kyekifaananyi kyebagenze ku kompyuta ne bakieditinga ne bakyogeza ebitaaliwo. Eggulo nalabye ekifaananyi nakiraze bano, kiri kuli kwa iPad yange, kyajja dda, naye mbadde kibadde kyabuliramu. Kyabadde kiyambaza Pulezidenti Museveni enkofiira emyufu nga ya NUP. Kale kiri kinyuma ng'okirabako, olabira ddala ekintu ekiri real, kifaananyi kilookinga original. Ah, ono yena ekifaananyi kyalina nga pulezidenti abiika eggi kandi manyi Photoshop talina kyatakola. Era ab'omulembe guno abamala gabuubuuka bwe banakwatira ku Photoshop bajja kuba bakumaze, kubanga bajja kulaga mukazi wo nga waliwo omusajja amukutte mu kiwato bwati ng'amukuba kiisi. Evidence tugirina yiino. Kati okyayagala kikino kiki kino? Wano baali luddawo, ojja kuddayo mukuba akatayimba mu mutwe, naye nga ekifaananyi bakijjeko kompyuta kya Photoshop, bakikanise kanise. Bayinza n'okukwata omutwe gwo ne bagusalako ogugwo ne baguwummuza ku kifaananyi ky'omuntu omulala yali obwereere bukunya nga talimu yadde akapale, ne bagamba, "Ah, awo yali alagawo." Basitulako guno omutwe, basitulako omutwe gwa bba ku kompyuta ne bafuna ekifaananyi ky'omuntu ayali obwereere bukunya. Bagenda ku site gyebiri, aha, ne bajjako ogwa bba ne basalako oguli ne bawumuzaako ogwa bba, ne bagamba nti, "Ah, awo yali anaatera okuyingira ekisenge." Omulabi oyo si ye balo yennyini. Awo n'owulira nga n'ensolosozi zikutambula mu mutwe. Photoshop. Kati ezo Photoshop zatandikira mu geyeena, zatandikira wa Setaani. Oyo abawa amagezi obikola, naye yennyini abikola ekiro n'abiweereza mu bwongo bw'abantu, n'akulaga nazaalawo ng'ate yakwesingyemu okutema ejjambi. Nazaala ogenda omulaba mu kirooto ng'akutema bwati, akugoba, akutwala kaguddeyo, n'olyoka ozuuka nogandi n'ogamba bawo, "Nyoko andoga, nyoko andi bubi, nyoko andi bubi." Naye nga mukazi wattu talina nakyakimanyiiko nga Sitaani yagenze n'afuna ekifaananyi kya nazaalawo n'akikolamu Photoshop n'akugoba emisinde ng'okudde akudde ejjambi nemukyawaganira. Tokyanywa kyayiwe, tokyanywa mazzi ge, tokyakyala we bawagamba, "Tugende tulabe ku maama." Sigenda yeyo, genda, genda wanyero, timumpeera eyo obutwa. Olutalo lutandise. Mukama yebaze. Siwulidde. Mukama yebaze. Pawulo n'agaana. Weeyigirizeeko okugaana. Bamukubye amayinja naye akoze atya? Agaanye okufa. Kyekyama ekisooka, secret number one, Paul has refused to die. Agaanye okufa. Bwamala nakkiriza okufa, awedde. Secret number two, kusomero lwe 19, soma tuwulire, nkuwe secret number two. 19. Ekimugaana okufa, aha. Naye Abayudaaya ne bava mu Antyokiya ne Ikoniyo ne baweerera ebibiina ne bakuba amayinja Pawulo. Bagamukubye gandi, bagamukubye. Bagamukubye. Aha, kyekyaddako. Ne bamuwalulira ebweru w'ekibuga. Bamuwaludde, bamuwalulire wa? Ebweru w'ekibuga. Siwulira. Bamuwalulidde ludda wa? Ebweru w'ekibuga. Ekyaddako. Nga balowooza nti afudde. Balowooza akoze atya? Afudde. Aha. Naye abayigirizwa bwe baamwetooloola, mama, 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 n'ayingira mu kibuga. Bakyala bwetooloola. Abayigirizwa. Bw'oba toofe, weetaagayo abayigirizwa basobola okwetooloola. Nze mbuuza nga ndibuuza, gwe lwobeera mu trouble, baani abakwetooloola? Lwobeera mu bizibu, baani bakwano bo? Who are your friends who come around you? Baani bonyumiza? Baani bobigamba? Bobigamba bakwagaliza, tebakwagaliza? Bakwano bo si bakwano bo? Balinamu amaanyi agasaba oba batambuza bitambuze? Bayiwamu kyumvi oba bateekamu ddagala? Bayiwa petroli mu muliro oba bayiwa mu mazzi guzikire? Buuza ne bakulinaanye, baani abatera okukwetoloola lw'obeera mu trouble? Mubuuze, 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 baani abakwetoloola? Baani abakwetoloola? In other words, who are your friends? Who are the people around you? Who are your advisors? Who surrounds you? Baani abasinze okwetoloola? Abakwetoloola bakulamya oba battabusi? Bataasa obufumbo bwo oba bayuza buyuze? Abamu kyewunyisa nnyo, oli mufumbo ate bakwano bo abasinga obungi bonna bannakyeyombekedde, ate gwe oli mufumbo. Kati ani agamba nti bakwagaliza nnyo? Ani agamba nti ebyobufumbo babimanyi nnyo? Ani agamba nti baagala gwe osigale ng'oli mufumbo nga mubawuulu? Emboozi zaabwe zimanyi, emboozi ozimanyi zibanyumya, kubanga bbaawo ayakomyewo ng'awunya perfume. Okay, nobanyumiza banene. Nze kakati bannange Robert simutegeera. Okimanyi yakomyewo ng'awunya perfume naye nga yakikyala. Bonyumiza balina abasajja nabo balina, ogenda okuwulira ng'oli akuwa magezi, batandise okugawa, gamba nti batandika agamba yayayaya nembeera nze awo nze muyira amazzi agookya, nze sempankirwako era nze nayali bba wange namukuba oluku mu mutwe. Nomubuuza bwamala omukuba oluku mu mutwe, kati obufumbo bwebuli? Era nze kyanzijayo, nze simanyiirwa, simanyiirwa, nze sireegebwako mpale. Kati ate abo gwe be bakwano bo bowuliriza, be bakwetoloola, obwabwe bwabalema, kati baadvisinga gwe naawe oba obukuleme. Kampuni yaabwe, gurupu yaabwe eyabannamwandu, manya bagundi bannakyeyombekedde ewere, baagala obeegatteko, baagala bamemba bapya. Enjogera yaabwe bagamba, nze simanyiirwa nti omusajja, nze sinyogoba mukazi, omukazi ambuuza ntya nti ovaawa siya mu nyumba yange, nti ovaawa? Omukazi ambuuza ntya nti ovaawa? Omukazi ye talina buyinza kubuuza nti ovaawa. Mbadde nga mwafumbiriganwa mwafuuka emibiri emeka? Sikyabawulira, gamba gumu. Kati omanye ensonga lwaki abuuza? Siriimu gw'oyinza okuleeta tagenda kutta gwe wekka, naye amuttiramu. Kati agezaako okubuuza ku lwa bulamu bwe, kubanga oli giraasi mwanywa, kati oyagala alina obutwa. Yensonga lwaki abuuza, ayagala kumanya ova we. You accountable, oli accountable ku mukyalo oyo. Leka gamba nze wali gwobuuza, bw'oba wali toyagala kubuuza, walireseyo okuwasa. Oluddewa oli kyabuuza oluddewa, kubanga ino teyebase, alowooza oba bakusse. Yensonga lwaki abuuza, ate atya bwannamwandu. Kati ate nawe olina bakwano bo eri gyozanyira sports betting, emboozi yaabwe gamba nze si buziba mukazi amanyiiraani. Okay, genderera, buuza naye bakulina baani bakwano bo. Bayibuli ebuuza, temumanyi ngaokukwana abantu ababi kyono n'empisa ennungi? Who are your friends? Baani abakwetoloola? Ebinyonyi ebifaanagana ebyoya bibuukira wamu. Bobeera nabo era bogenda okufaanana eventually. Bobeera nabo bogenda okukola otya? Abakwetoloola bakulu nnyo. Yongera ombuuliza oyo omuntu akulinaana ng'omuntunudde mu maaso, mubuuze naye, lwobeera mu crisis, lwobeera mu mitawaana, baani abakwetoloola? Oli mulokole ate abakwetoloola si balokole. Senga awo osooka okukubira essimu, senga awo atalokokanga ali mufuuyi wa mmiini gwokubira wena oli mu bizibu byamaka. Mbuuza magezi ki gakuwa? Era gana ga mwana wange kati nkubuli nakyejo keera wano nakyejo keera nagamba dda nakyejo omukazi tafumbira nakyejo oleese olulokolerokole olwo olulokole lugenda kuleetera ebizibu keera wano nkuwa eddagala. Laba bwagenda akuwa eddagala mbu olireete olitabule manyanga mu nva z'omusajja ate ojja kuba tonalitabula bakukwate nalyo bakuvunaana obulogo ate ng'oli mulokole. Maka tegagaanye. Baani abakwetooloola? Baani abakuwa amagezi? Baani abeetooloola Pawulo? Sikyawulira Luganda. Baani abeetooloola Pawulo? Gwe abakwetooloola baani? Oli mulokole. Lwaki abakwetooloola si balokole? Oyogera ku bya busuubuzi, bw'obinyumiza babimanyi. Olinayo bakwano bo nga bategeera ebyobusuubuzi. Bonyumiza ebyo byobanyumiza babitegeera. Abayigiriza bakola batya? Gamba nti bamwetoloola. Abayigiriza bakola batya? Abayigiriza bwe banakwetoloola ogenda kuyimirira. Oba kuleka musikuzi magerega. Abayigiriza banakola batya? Beerako abantu abakwetoolodde, beerako the right advisors, beerako abantu ne babeera babiri basatu nga bwewabeesiga ebyama byo nga babimanyi ate nga wabeetegereza nga tebabisaasaanya ate nga bakuwa the right counsel. Beerako abantu abamanyi ebibyo. Tobeera bwannamunigina bwoti, tobeera nga gwe mugezi weka mu kibuga. Aa, tobeera nga gwe mugezi weka mu kibuga, beerayoko n'abantu beweebuuzaako. Sinagamba nti bonna, naye beerayo n'abantu abakwetooloola, beera n'abantu bonyumiza, beerako n'abantu bosooka okwebuuzaako ng'ogenda okukola decision, nga tekyobagamba okirabira ddala their authorities bakirinako obuyinza, bakimanyiiko. Ddamu onsomero olwa 20. Abayigiriza bakola batya? Olwa 20. Yes. Naye abayigiriza bwe baamwetooloola, n'ayimirira n'ayingira mu kibuga. Ayaya, abayigiriza bakola batya? Nakola atya? N'ayimirira. Bw'oba onooyimirira weetagako abayigiriza abakwetoolodde. Njogedde bino kugamba nti kebera emikwano gyo gy'olina. Bw'oba onooyimirira kebera emikwano gy'okola otya, baani bakwano bo. Oyagala kuba mulokole, oyagala kusigala ng'oli mulokole, naye ate bakwano bo bonna tebalokokanga, bali mu kuzina ndongo, bazina disiko, bali mwanzenwa, ate oyagala kuyimirira. Onooyimirira otya ng'ate bano abakwetoolodde wangi bambala nkunamyo? Kati gwe ogenda kulekayo otya okwambala enkunamyo nga bakwano bo bonna bambala nkunamyo? Ogenda kukola otya obutayenda nga bwoyita bakwano bo bonna benzi? Ogenda kukola otya? Abaganda bawanedda baga nti mbuulira gwoyita naye. Sikyabawulira Luganda. Mbuulira gwoyita naye. Mulutabula nno olwo olugero, mulutabula okumala ebbanga ddene. Era ne mukibiina nga tewali amaloboozi ga mirundi ebiri. Wali abagamba nkubuulira empisa ze, abalala bagamba nkubuulira empisa zo. Ekituufu kyalibadde ki? Mbuulira gwoyita naye nkubuulira empisa zo zo zo. Gwe mbuulira gwoyita naye, nze nja kubuulira ebikulimu. Wekasita oŋŋamba ni mukwano gwo yooli malaaya, nja kuba maze okutegeera naawe oli malaaya oba si ekyo onootera okutandika. Bwekiba nga mukwano gwo malaaya, naawe ogenda kuba malaaya. Mbulira gwoyita naye nkubulira empisa zo. Bayibuli ekyo bebuuza, temumanyi ng'okukwana ababi kwonoona empisa ennungi? B'oyita bakwano bo bakulu nnyo mu lugendo luno olw'obulokozi. Botambula nabo, bonyumya nabo, bosiiba nabo, ba advisor bo, bochattinga nabo mu WhatsApp, abo bomale nabo obudde, bosocializinga nabo, bakulu nnyo mu lugendo lw'obulokozi. Pick the right friends. Londa emikwano emirungi, londa abantu abalina good understanding and good standing, balonde mu tolina kyofiirwa. Abantu abamu beekutuleko, balaba nga tebakugasa, beekutuleko mpola mpola. Kasula muli akuvuga akutwala gyotasobola, genda nga omuzikiza mpola. Oyinza n'omublockinga, tekimenya amateeka mu Uganda. Omublockinga mu ssimu, anti buli lwaweereza ebibooziboozi, akuweereza ebiboozi byangerigere. Ye yenyini mwenzi, alina abamugwana, ate agamba mulokole, naye ate ayagala omuwerekere, mumuwerekere eri ewa boyfriend we gye bamwenderako. Olowooza nti owerekedde buwerekezi? Naawe okusirisa obulungi oleme kukomawo kubyogera, bagenda kukufunirayo akwendako. Nawe obere victim, oleme kukomawo kusaasanya lugambo, kuba tojja kukoma kulaba bulabu. Banange, ne Sister Rose mumuzanyisa. Sister Rose nga kiso, Sister Rose bange nga kalaso, bange Sister Rose nga asala nga jirita. Bamanyi ojja kukomyawo olugambo. Kati okuzikiza obulungi, balina naawe okukufunirayo mukwano gwoli, naawe akwebakeko, balabe balabe bwonoddamu byogera. Bayibuli gyebega, temanyi ngaokwana abantu ababi kyonona empisa ennungi. Bw'okwana omubi ogenda fuuka mubi, bw'okwana omulungi ogenda fuuka mulungi. Nambako nti amiina. Abayigirizwa abakwetoloola bakulu nnyo, bagenda kuyamba okuyimirira oba obutayimirira. Kati kansembyeyo bino malirize, nsomere olw'20 nyendere ddala ku theme nga bweyogera. Aha. Olw'20. Yes. Naye abayigirizwa bwe baamwetooloola, n'ayimirira n'ayingira mu kibuga. Ddayo ku lw'e-19. Naye Abayudaaya ne bava mu Antiyokiya Webale. Ne Ikoniyo, ne baweerera ebibiina, Ne bakola batya? Ne bakuba amayinja Pawulo, ne bamuwalulira ebweru w'ekibuga. Bamukoze batya nga ne bamukubye amayinja? Bamukubye amayinja. Kiddemu n'amanyi, fena tulimu nga ne bamukubye amayinja. Bamukubye amayinja. Ate ekiddako gamba ne bamuwalula. Ne bamuwalula. Bamuwalula, bamutwala wa? Bweru wa kibuga. Buli ekyagala okukuba kyagala kufulumya mu kibuga. Target yakyo kukujja mu equation, kujja mu kibuga, kukujja mu kibalo. Setaani tasindikangayo kintu kigenda kukuba nga kikuba kikuleka mu kibuga. Buli ekyagala okukuba kyagala kukuba, bwe kimala okukuba kikufulumye lumu alaali. Era bakikola, naye bamufulumye bweru w'ekibuga. Yalina ebyama bya mirundi ebiri. Number one, ekyama kyasose nakyogeddeko, yagaana okukkiriza nti afudde. Osubidde okugamba nti amiina. Number two, he had the right associates. Yalina ba associate, yalina emikwano emirungi. Bwe gyamwetooloola ga nti aha, n'ayimirira. Bwe yayimirira n'akola atya? Gamba n'akomawo mu kibuga. Setaani bw'aba tannakutta, bw'aba yakkuba amayinja nga tewafa, oba ayagala oba tayagala, ogenda kukomawo mu kibuga. Wani bw'oba tewafa, kegwake ketonyi, oba ayagala oba tayagala, ogenda kudda ku scene, ogenda kukomawo, ogenda kudda engulu. Ani awulira ngambeko nti amiina? Bw'oba tewafa, bw'oba tewakola otya, bw'oba tewafa, ogenda kudda. Era weetegeke okudda. Namira ne bakune nti sokoleka okufa. Mugambe sokoleka okufa. Era lekera okutunula ng'omufu. Mugambe lekera okutunula ng'omufu. Era lekera okweyisa ng'omufu. Era lekera okulowooza ng'omufu. Mumanyi wali abantu abazibu. Nobody wrote them off, they wrote themselves off. Tewali yamugoba, yegoba yekka. Batuka ekiseera ne bakkiriza nti bo bawedde. Ogenda omuwulira n'enjogera yonna ng'eraga nti yaggwa. Kati nze nga bwendi nkyalina kye nsobola okukola. Kati nga bwendi nze nkyalina kye nsobola okukola. Nze kaffe nyina ebbuga lya RBC kati nze ani andaba nze ani antegera nze atunula ng'embwa. Kati omala okweyita embwa nga bo bakuyita ki? Kati nno boggola tuwulire. Eh? Don't even blame other people. Blame yourself. You wrote yourself off. Gwe weesaanya wekka. Wakkiriza nti wafa. Olina emyaka 25. Olina emyaka gikyali 33 bwegiti. Wenna oyambala nga mukazi mukadde wa 65. Otambulanga eh, engoye zoyambala oyambala lugoye nga oli omu naye olugoye lwa bantu basatu. Myaka 27 olugoye lwa bantu basatu, otambula wena osagala busagazi, toliko na pulaani, olinga ayambadde maternity, olinga alina olubuto ate tolina, tolina mufumbo, kwega buli akulaba n'akwenenya. Obulako kwetuuma naggwa dda. Gundi wekkiririzeemu n'abantu balyoke bakukkiririzeemu. Sooka wekkiririzeemu n'abantu balyoke bakole batya? Bakukkiririzeemu. Naye gwe wennyini tokyekkiririza. Myaka 30 owunya enkwawa. Muvubuka muto emyaka meka? Muvubuka muto myaka 30 owunya enkwawa. Tokyasenya mannyo. Oli ku kimu, Museveni atubuzizza ssente. Museveni kyatukoze. Kakati enkwawa nazo zeetaaga gavumenti okuzinaaza. Omusajja kyatukoze. Kati Museveni yaganye okusenya amanyo. Buli kintu kyonna embeera eno gyolaba eno gyolaba eno embeera erimu Museveni, embeera eri Museveni erimu omuntu omunene. Waliwo n'ebyosobola okukola ebitonotono tobikoze, wabula onenya gavumenti. Obwavu buno kyebutukoze, omusajja kyatukola bannange, omusajja kyatukola. Kati ekibuuzo, obadde otunda ki ekyadibye? Buuza neiba, buuza neiba nti biki byobadde otunda ebyabulibyeko? Tolina mulimu, toyagala kukola, tolina nekyewali ogezesaako. Abantu baboogera omusajja atu, omusajja kyatukola, naawe bagamba mbadde manyi mwe mukiraba mweka, omusajja kyatukola. Obadde otunda ki ekyalibye? Myaka 30 webaka waka, saawa 5 okyali waka, oli mu sports betting, kuteeba buteeba. Sudan yajja okugoba, Morocco yajja okugoba. Kati bw'atakugoba gw'ogenda okusamba, kati gw'ogenda okusamba otaddeyo ssente zo, gw'ogenda okusamba bakimanyirako nti wataddeyo ssente zo ate nga zolina zokka zokka zokka. Bali abayindi be muzigabira bo bali mu kukola, bagagga bazibu. Baategera nti wano mu Uganda waliwo abantu abasiru bayitirivu obungi. Wano e Uganda baazuula nti waliwo abantu abasiru bayitirivu, kubanga ku ttiimu ebbiri ezigenda okusamba era kwonna kuliko abateekako. Gye bagenda okugoba n'egenda okugoba zombi kuliko abasaaku. Kati omuyindi aba yafiiriddwa ki? Awo afiirwa ki? Eno waliyo abaataddeyo n'eno waliyo abaataddeyo, era kuliko erina okugoba. Ezo nga ezabano zatoola n'asasulako bano abatonotono, ezisigadde n'ateeka naga ne babula bafala bano bannange abatalina byakukola mu ssente zaabwe. Bw'ovaawo omusajja ayagala otussa obwavu bannange, ng'okenda mu sports betting, tolina mulimu gw'okola, okenda kwanjalanga. Gamba naye bwakulinaanye, yimirira okomewo mu kibuga. Okole otya? Yimirira okole otya? Olaba omusajja Omusajja atalokokanga yagamba mbu sidda mu kyalo, yagaana n'agamba sidda mu kyalo. Kakati ate gwe oli mu kunoonya transport, omaze n'okuzingazingako obuntu bwo, wabuteeka dda muno mu kaveera. Ku luno lwogenda ku Kirisimansi ogamba mbu todda todda, ogenda lumu nga lwansonga, ogenda lumu nga lwansonga, obuntu wabupangapanga dda, onoonya kuwa transport ogende lumu bwotuuka ku kyalo olyoke obalimbe nga korona bwabalemeseza ebola nenabyegattamu, naye nga ate ne Museveni akikoze nnyo obalemesa, ate nga n'enzige zaali ebintu byo. Era abantu bawulira nga bogera nga nze bali bwebintu bituuse, bwebintu bwe bituuse, nze bwene bwe nfuna ngo ampa ogumu ekitundu enkya nkera waffe kabonero, kubanga maama gyali, maama tavangayo, maama gyali, maama alina emmere y'obwereere, lumonde weka gyali, naye nga tumwena ayagala kudda mu kyalo. Maama wo lwakuba tajja kwatulira, naye amazima gali bwe gati, buli lw'ogendayo alaba ng'oli loosi, wamusala tayagala kyatula, alaba nga wafuuka omugugu. Sikulimba, kubanga essuubi lye lyonna lyonna limubadde mu ggwe. Abadde manyi ogenda kukola ogaggawale, ozimbe ennyumba, omugyeyo mu kyalo eri ebootera, omuleeta asoleko mu nyumba ey'amasannyalaze e Kampala. Kati ate naawe oyagala kudda mu kyalo, mugambe maama bigaanye. Oyagala mwetuza, oyagala mwetuza. Abantu bonna bali mu kyalo balowooza nti kati oli bulungi. Essuubi ly'abaganda bo bonna liri mu ggwe. Banaba bali awo ng'oyabudde nga bigaanye, bigaanye, n'akaveera bigaanye, bikoze bitya? Pawulo bwe yafuna abaamwetooloola ye n'ayimirira, teyadda mu kyalo, yadda mu kibuga. Ani awulira gavumenti? Amiina. Ekibuga kino kyakusanga ekibuga, olaba n'omuntu agwa eddalu tasobola kuligwa nga dda mu kyalo. Genda okolera esaani, buli agwa eddalu ne bwaba aligwiridde mu kyalo bamunoonyeza Kampala, era bagamba mugende mugende e Kampala, alabika yagenzeewa Kampala. Omulalu, omulalu agwira eddalu mu kyalo, bwe babanoonya tebanoonyeza mu kyalo, banoonyeza mu kibuga. Kate nga mulalu, omulalu yaga nti e Kampala togula kyakulya, e Kampala era ofuna akuwa. Buuza neiba nti ate gweyagala kudda mu kyalo, vaamu ekyalo, kkiriza nti bikyasoboka, kkiriza nti tonnagwa, kkiriza tonnakola otya, kikwatteeko omukono wange oluganda, sinnaggwa, ngenda kubawunsinga, nkomawo. Kyogenda mwegamba nkomawo, komawo mu kibuga. Setaani neerinda mu linnya lya Yesu. Gamba nti amiina. Abaganda bagamba batya? Ekigwo ekimu tekigaana baana kuyimba. Oba tonnafa ng'okyali mulamu, ng'okyassa, ate ng'olina Yesu, ogenda kubawunsinga baako mu linnya lya Yesu. Ani awulira gambeko nti amiina? Oyo ayakuyisa obubi si yasalawo amagenda go, si yasalawo desitini yo, kubonabona si kufa. Wangi oyo si yasalawo, yasiriwala bibye. Oyo taata w'abaana yasiriwala bibye, nadduka nekamalaaya, nakulekera obwana busatu bwatakusanga nabwo. Ekyo si eyo si si ye certificate gy'ozingirako ebinyono nga kati bigaanyi, omugenzi wange agenze mu kyalo. Nedda, nedda, ye ye yagenda, Katonda okyamulina. Ŋambye ye ye yadduka, Katonda okyamulina. Ye ye yagenda, ye ye yakola atya? Ye ye yagenda, Katonda okyamulina. Bw'oba olina Katonda okyamalako, n'ebyakubaako byonna byakuyamba buyamba kufuna bujulizi. Kati osobola okuwandika ekitabo, era bwelituuka okuwandika ekitabo kyo kigenda kunyuma kikamale, banga ebyo byonna ogenda biteekamu. Naye ate amazima gali bwe gati, you are going to bounce back. Okomawo. Yimirira, yimirira oge nti nkomawo. Nkomawo. Ani yayimba oluyimba oba nja kukomawo, nja kukomawo. Waliwo omuyimbi yayimba oba yali David bweyayimba nja kukomawo, ojja kukomawo era okomawo. Teeka emikono guluga nti ya Yesu. Gwa yayamba Pawulo nga bamukubye amayinja n'atafa wadde baamuwalula ebweru w'ekibuga, naye olw'okuba teyafa wamusindikira abayigirizwa. Baako abantu b'osindika mu bulamu bwange abamu nga na bamalayika banyamba okuyimirira. Mpa amaanyi agayimirira nate, era bwe nyimirira nzira mu kibuga. Mu kibuga mwe muli ebyange, mu kibuga mulimu ettaka lyange, mu kibuga mulimu akeedi yange, mu kibuga mulimu moolo yange, mu kibuga mulimu ekirooto kyange. Ekibuga ekyo mulimu ebyange mu linnya erya Yesu. Olwekyo Setaani wulira, tolina kye waakoze, tonansobola, sinnafa ate siri wakufa kati, sidda mu kyalo ate sinnalemwa. Byonna ebimbaddeko binyambye kufuna bufunyi bye nnaawandiika mu kitabo kyange nga mmaze okuwangula. Weebale Yesu olw'amaanyi g'ompadde mu linnya erya Yesu, amiina. Oba engalo z'okubaza Yesu, kuba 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 kuba.